basajja bamenye, bayite the champions, call it nyamulenges, ne balumba baze wange basoka ne baleta drone je nabalaga drone eno weti ne parking wange ninda ko njibalage drone bo ya parking wange ne mbalika ne balowoza anti sikola kisitegera kakati onakulu olonakulu akeseza asande kino ke bakoze ne bamenya ewange ne batwala ebimu ku bintu bye sitannategeera bulungi kubanga sinaddayo era aba the champions okumanya batidde nnyo bwe bamenye ne bayingira baneiba ne bababuuza where is Katongole Julius mu miransanafu nga bayina n'ebifaananyi byange abamu babadde muleeya abalala nga bali mu byambalo ebimu era nga wenjogerera njagala okubategeeza nti the champions name it nyamulenges bamaze dda waliwo abantu be basasudde bengenda okwogera ne babatwala ewange era nga bwe nabategeeza nti ne bannange bangi abatanjagala olw'amazima genjogera ne bannange bangi be bawa ensimbi okulaba nga miransanafu nvaawo mukyujjukira bulungi mukomera eriwedde Yoweri Museveni ne gavumenti ye bwe bansuba bakozesa bannange era ne banteeka mu kkomera Katonda nanzijayo ne kati missioni zonna eziriwo badde bapulaani nze okunkwatira ku kkooti ya Honorable Segirinya era babaddewo abasajja nze mbagamba nze ntiisibwa tiisibwa ne mmwe abalina okunwanirira kubanga nze abamu bankyawa ge mazima tibanjagala ku byenjogera era sibasaba nange kunwanirira abankyawa kubanga mu miransanafu nze njagala kujjako gavumenti ya Museveni era nammwe abakolera gavumenti ya Museveni abamu nga tuli nammwe tubagamba kyekigendererwa era ekyokubiri nze Julius Katongole sigenda kuzikiza tebabalimba erinnya mu miransanafu mange getuda namwebe yali ntuma n'alimpa era nga ngenda dikozesa okulaba nga abanyamulenge abababye eggwanga lino tubajja mu ntebe kyakubiri gwali eyo ng'olowooza nti tetuli serious tubagamba bye mulimu byakusaaga era mbagamba mwe be batumye okulaba nga mukwata mu miransanafu mwemwe n'abali eyo security meetings ezituula okulaba nga miransanafu mumukwata mbasekeredde kubanga luno ttabaalo lwe twayingiramu tusuubira ebintu bisatu okuwangula okuttibwa ekyokuwaŋŋanguka sinnakikkiriza mu miransanafu era ŋŋamba oyo yenna neetaaga ekyokuwaŋŋanguka okuva mu nsi yange sinnakikkiriza naye nga tugenda kukola kyonna ekisoboka basajja mmwe mubeere nga muva mu ggwanga lyaffe njagala owulirize bulungi yes essaawa zino ndiira ku nsiko ekyo weekiri gavumenti ya Museveni weetutuusizza era nga essaawa zino olw'ensonga ze twogera abamu abanyamulenge n'otunuulira oli ng'agamba wa nuupu naye ng'akulaga nti bye twogera bimunyiga nga ye akulaga nti bye twogera bimunyira zizi oyo aba akolerani na yadde peji mwaji kutemu era mpise wala kantandike video nakulwali njawo sharinge video kubanga nkomyo part 2.